السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Badduba Allah bebitiibwa amatenda amajjuvu era nga malungi ga wakitiibwa Allah oyo asinzibwa mu bwannamunigina bwe atalina kimugattibwako mu buyinza bwe mu maanyi ge mu kitiibwa kye yeeyawulidde ebitende ebirungi ebijjuvu. Tuddako okumusaba okusaasira kwena ebyengera n'emirembe ku weekitiibwa Muhammadi sallallahu alayhi wasallam, oyo alladhi jaana bilhuda wa diini lhaq, eyatujjira n'obulungamu n'eddiini ey'amazima, liyudhhirahu ala ddiini kullihi walau kariha alkafirun. Baddu ba Allah b'ebitiibwa, mbakuutira nga wenkuutira omwoyo gwange okuwangaalira mu bulamu obutya Allah subhanahu wa ta'ala. Ekyo kyekiraamo ky'owekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala eri abantu bonna ab'oluberyeberye naffe kennyini n'abalijja paka ku nkomerero w'eriyimirirawo. Allah agamba nti walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum, twalamira abo abaweebwa ekitabo omwabasookawo nammwe kennyini anittaqullah. Lwaki Allah atulamira okutya Allah? Kubanga omuntu aliba yeesiimye yoyo aliva mu nsi ng'agenze Allah amusiimye. Kyova olaba atukubiriza n'atugamba nti ya ayyuha alladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqaati, abange mmwe abakkiriza mutye Allah mu bukakafu bw'okumutya, wala tamutunna illa wa antum muslimun, tekabatandanga ne mutuukibwako okufa okuggyako nga muli mu abo abasiramukidde abajeemulukukidde amateeka g'owekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah tumutya nga tufuba nnyo okulaba nti tukola ebyo byonna ebitutegeezebwa nti abyagala ne bye yatulagira okusinziira ku buyigirize okuva ku wekitiibwa Muhammadi sallallahu alayhi wasallam, ate ng'era tusuubira empeera okuva eri owekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala mu kubikola, era ne twerekereza byonna byonna bye yatuziyizaako ng'ayita mu mutume we omubaka sallallahu alayhi wasallam, era nga tusuubiramu mpeera mu kubeera nti tukola ki? Mu kubeera nti tubireka. Baddu ba Allah b'ebitiibwa, mukkirize nga bwe tuli mu nnaku 10 zino ze mutegeddeko abamu, ze muwuliddeko ku mikutu egy'enjawulo, TikTok, Facebook, WhatsApp, nga baseeka ab'enjawulo bazisomesaako ennaku 10 ezisooka mu mwezi gwa Dhulhijja. Mukkirize twejjukanye ku bulungi, obumu ku bulungi obuli mu nnaku zino ez'ekitiibwa. Muddu wa Allah omulungi ampuliriza, ennaku zino ze nnaku ezisinga obulungi mu nnaku zonna zonna eziri mu mwaka mu maaso g'owekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tegeeza ennaku ezatandika ku Mande ezigenda okukoma ku Lwokusatu olujja, ze nnaku ezisinga obulungi mu maaso g'owekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala. Era kitumalira okulaba obulungi bwazo n'enkizo yaazo okuba nti Allah subhanahu wa ta'ala yazirayirako mu Qur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala munene wa kitiibwa, ate ow'ekitiibwa talayira okuggyako ku nsonga nga nkulu, ow'amaanyi talayira okuggyako nga alayidde ku nsonga nga nkizo ate nga y'amaanyi. Yalayira n'agamba wal asr, ne kitulaga nti obudde bw'amaanyi. N'alayira n'agamba nti la uqsimu bihadha albalad, ndayira ku kibuga ekyo, ne kitulaga nti ekibuga kyalayiddeko ky'amaanyi. Laba wajja n'agamba nti wal fajr, ndayidde obudde obw'okumakya, wa layaalin ashir, n'ennaku 10
abamanyi b'obusiraamu ne batutegeeza nti ennaku 10 Allah ze yali alayirako zeezo ennaku 10 ezisooka mu mwezi gwa dhulhijja. Era mu hadithi emu, hadithi ya Jabir ibn Abdillahi radiyallahu anhu eri mu musnad gwa Imamu Ahmada, agamba nti ennaku 10 omubaka sallallahu alayhi wasallama yatutegeeza nti ze yalayirako Allah zezo ennaku 10 ezisooka mu mwezi gwa dhulhijja. N'agenda mu maaso n'alayira ku nnaku ezisinga enkizo mu zino ennaku 10. N'agamba nti wa shafi n'olunaku olw'ekkumi, kubanga shafi kitegeeza even kati Allah yali alayira ku lunaku olw'ekkumi, wal watr n'olunaku olw'omwenda olwakazibwako erinnya lya yawmu arafa, olwa arafa, the day of arafa. N'olwekyo kitumala okulaba obukulu bw'ennaku ezo okuba nti Allah yazirayirako mu kitabo kye eky'ekitiibwa, kubanga omukulu la yuqsimu illa bishaiin azim, talayira okuggyako ku nsonga nga y'amaanyi. Baddu ba Allah b'ebitiibwa, n'omubaka sallallahu alayhi wasallam najja n'ayongera okukikkaatiriza n'okutukakasa n'atugamba nti ma min ayyamin al'amalu salihu fihinna ahabbu ila Allahi min hadhihi al-ayyami al-ashara, nti teri nnaku zonna ng'omuntu bw'aba akoleddemu omulimu omulungi mu zo nga gwagalwa nnyo eri Allah okusinga zino ennaku 10. Qiila ya Rasulallah, ne bamubuuza, owange gwe omubaka wa Allah, kasooka tunyonyola eno statement esooka, teri nnaku zonna ng'omulimu omulungi ogukolebbwamu Allah agwagala nnyo okusinga omulimo omuddu gwakoledde mu nnaku zino 10 ze tulimu ezisooka mu mwezi gwa dhulhijja. Abamuli okumpi abaali bamatolodde mu basahaba ne bamugamba, owange gwe omubaka wa Allah, wala aljihaadu fi sabilillah, yadde n'okulwana mu kkubo lya Allah. Tumanyi kiki ekitegeeza omuddu okwewaayo, n'agamba nti agenze kulwanagana n'abatali basiraamu ng'agoberedde obulombolombo bw'alina okugoberera mu kkubo lya Allah, aba yeewaddeyo, bw'afa bwamujjana, bw'atafa empeera eziri mu jihaadi z'amaanyi. Era mu hadithi emu eya sahaba omu abuuza Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam nti ayyul a'maali afdal, mulimu ki ogusinga obulungi mu maaso ga Allah? N'amugamba as-salaatu fi awwali waqtiha, okusaala esswala mu budde bwayo obusookera ddala. N'amubuuza nti thumma ay, mulimu ki oguddako ng'ovudde ku ogwo? N'amugamba aljihaadu fi sabilillah, oguddako kulwana mu kkubo ly'owekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kikulaga enkizo y'okulwana mu kkubo lya Allah subhanahu wa ta'ala. Era abo bonna abattibwa basahaba balwana mu ntalo z'obusiraamu bonna bali mu jjana. Abattibwa nga balwana ku lwa kuyimirizaawo ekigambo kya Allah. Allah yatugamba nti wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata, tolowooza nti bafu abo abattibwa mu kkubo lya Allah, bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun, bali maaso ga Allah waabalamu, Allah ali mu kubagabirira. Jihaadi nkulu, naye okumanya omulimu omuntu gwakoledde mu nnaku zino 10 mukulu nnyo. Basahaba babuuza omubaka nti ya Rasulallah, kyogamba omuntu ne waakolera jihaadi mu nnaku endala ezitali zino ennaku 10, omulimu omuntu gwakoledde mu nnaku zino 10 gusinga jihaadi yo yatagikoledde mu zino ennaku 10? Nabbi n'abagamba wala aljihaadu fi sabilillah, ye wadde oli akoze jihaadi naye onaakoledde mu zino ennaku 10 omulimo gwa nkizo nnyo. Illa rajulun, okuggyako omusajja akoze jihaadi mu nnaku ezitali zino 10, kharaja bi ahlihi wa maalihi, afulumye mu kkubo lya Allah n'abantu be n'emmaali ye yonna, falam yarji' min dhalika bi shay'in, byonna n'abeera nga yafudde n'emmaali ye yonna n'esaanirawo mu kkubo lya Allah.
oyo yakira omuntu akoledde omulimu omulungi mu nnaku zino 10. Ekitegeeza baddu ba Allah tuli mu kuwangaala, Mungu atuwadde omukisa okuwangaala ennaku 10 ezisinga ala al-itlaq mu nnaku zonna ez'omwaka. Bangi eri eyagadde oziwangaala n'afa ku Sunday ng'enkya Monday, Allah n'atamusobozesa. Eri eyafudde wiiki ewedde, eri eyafudde omwezi oguwedde. Naye nze naawe Allah atuwadde obuyinza okuwangaala, okulaba nti tuba balamu mu zino ennaku 10. Kitegeeza nti atwagalizza bulungi kubeera nga tuzitoya miizaani zaffe. N'olwekyo tetussa mukono, mbasaba era mbakuutiranga nange wenneekuutira kubeera nti tuzinyiikiriramu. Era abaatusookawo balongoofu nga bwe kyawandiikibwa okuva ku Abu Uthman an-Nahdi, omu ku bamanyi b'Obusiraamu, yakireeta mu kitabo kye Jami'ul Ulumi wal Hikam, n'agamba nti qaala Abu Uthman an-Nahdi, yagamba mumanyi omu ayitibwa Abu Uthman an-Nahdi rahimahullah nti kaanu yu'azzimuuna 13 nti abaatusookawo abalongoofu baagulumizanga ennaku 10 za miteeko 3. Ashru Dhul-Hijja, ennaku 10 ezisooka mu mwezi gwa Dhul-Hijja baazigulumizanga. Wal ashru al-awaakhir min Ramadan, n'ennaku 10 ezaasembangayo mu mwezi gwa Ramadaani baazigulumizanga. Amakulu baazinyiikirirangamu ne bafuba okukola obwo bwonna obwasembeza eri Allah subhanahu wa ta'ala. Wal ashru al-awaa'ili min shahri llahi al-muharram, n'ennaku 10 ezisooka mu mwezi gwa Muharram. Omwezi gwa Muharram gwe mwezi oguddako mu mbala y'Ekisiraamu, singa guno ogusembayo, kuba kati guno omwezi gwe ogusembayo mu mwaka, kati oguddako gwe gwa Muharram. N'ennaku 10 ezaasookanga mu mwezi ogwo baazikola ki? Abaatusokawo abalongoofu baazigulumizanga kubeera nti banyiikira mu kusinza ow'ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala. Era nga n'emirimu egisinga obulungi abaatusokawo abalongoofu gye baayitirizanga okukola, naawe gye nkukubiriza nga nange wenneekubiriza okubeera nti tuginyiikiramu, al-ikthaaru min dhikrillah, okuba nti tuyitiriza mu kwogera ku Allah subhanahu wa ta'ala n'ebigambo nga subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, allahu akbar, astaghfirullah, la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, n'ebigambo ebirala ebitegeeza okusinza n'okugulumiza ow'ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kubanga dhikrullah, okwogera ku Allah, fahuwa ahabbul a'mali ila Allah, gwe mulimu ogusinga okwagalwa mu maaso g'owekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah tugamba mu Qur'ani nti utlu ma uhiya ilayka min alkitabi wa aqimi ssalah inna as-salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullahi akbar. Naye okwogera ku Allah kukusinga obunene, kukusinga obukulu. Kati okuba nti okwogera ku Allah gwe mulimu Allah gwasinga okwagala, ate we ogukolera mu nnaku zino 10, obwagazi buba bungi nnyo eri gwo. Hadithi emu, sahaba ayitibwa Abdullah ibn Busr ategeeza Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ategeeza agamba nti omusajja yajja eri Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam n'amugamba nti ya Rasulallah, owange gwe omubaka wa Allah, inna shara'i'a al-islaami, amateeka g'obusiraamu, qad kathurat alayya, gampitiriddeko obungi, fa akhbirni bishay'in, buulirayo ekintu atashabbathu bihi, kyenneekwatako. N'amugamba la yazaalu lisaanuka ratban min dhikrillah, olulimi lwo terukalanga okujjako, olulimi lwo lubeere fresh n'okwogera ku ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala. N'olwekyo okwogera ku ekitiibwa Allah kintu kikulu nnyo, naye ate omuntu
bw'akikola mu zino ennaku 10 ate empeera ze aba afuna mpeera nnyingi kubanga akoze omulimu Allah gwasinga okwagala mu kiseera Allah wakola ki wasinga okwagala. Okumanya okwogera ku Allah kinene. Malayika z'owekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atusindika mu malayika ku makya ku budde bwa subuhi ne zitubeeramu paka olw'eggulu. Allah n'asindika malayika obudde obw'olweggulo ne zijja ne zibaddewo ne zigenda eri Allah subhanahu wa ta'ala okumutegeeza bwe embeera gye zisanzeemu ebitonde. Era bwe zituuka Allah ng'azibuuza, abantu bange mbalese mutya? Nga zigamba taraknahum yusabbihunak, tubalese bakusinza, wayumajjidunak, nga bakugulumiza, wayuadhimunak, bakugulumiza. Allah n'ababuuza wahuwa a'lamu bihim, era Allah ng'ababuuza naye ng'amanyi. Maadha yuridun, baddu bange baagala ki? Aga yuriduna jannatak, fahal ra'aw jannati, janna yange bagirabye? Malayika naziddamu nti bagirabanga. Mbategeeze, Allah n'addamu n'agamba mbategeeze nti, Allah n'abuuza nti kyali badde kitya singa ejjana yange eno bagirabako? Malayika naziddamu nti ate baali kugulumiza kisinga nnyo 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 nnyo. Allah n'agamba mbategeeze nti ejjana yange ngikoze eki, ngibawadde. Naye ng'emirimu malayika gye zoogeddeko abaddu gye zibalese bakola, boogedde ku tasbihi, alhamdulillah, la ilaha illallah, allahu akbar. Kikulaga nti guno mulimu mukulu nnyo. Naye ate omuddu bw'agukolera mu zino ennaku 10 ate obulungi aba atadde obulungi ku bulungi. N'omulimu omulala okusoma Qur'ani ate nga ye dhikiri esingira ddala obulungi. Obudde bwo omale ng'osoma Qur'ani mu zino ennaku 10, obudde bwo omale ng'oyogera ku Allah. TikTok giwummuzeemu, Snapchat ziwummuzeemu, obudde bwo oleme kubwonoona, shayitaani kusinga maanyi. Akaseera kano waliwo abaddu abakalina kati nga tekagenda kuddamu kubalabikira paka Allah subhanahu wa ta'ala wali batwala amakulu nga bajja kuwangala nnaku zino mwaka gujja. Saba Allah tukuwangaza obulungi obulimu okumutya ate nga buwanvu. Baddu ba Allah b'ebitiibwa n'emirimu emikulu egikolebwa mu nnaku zino 10 osobola okusiibako kubanga okusiiba nagwo mulimu Allah akola ki? Mulimu Allah agwagala nnyo. Era ne mu kusiiba olunaku olusinga okutukubirizibwa okusiiba mu nnaku 10 zino lwe lunaku olw'omwenda oluyitibwa yawmu Arafa. Olunaku olwo Nabbi sallallahu alayhi wasallama yagamba nti ahtasibu ala Allahi annaha tukaffiru as-sana al-maadiya wal-baaqiya. Mbaka agamba nti olunaku luno omuntu bw'alusiiba amazambi ge yakola omwaka oguyise, kubanga tuli ku nkomerero ya mwaka mbala y'ekisiraamu, amazambi g'okoze ku mwaka guno oguyise n'ogujja, Allah subhanahu wa ta'ala akola ki? Agakusonyiwa. Kitegeeza nti okusiiba olunaku olwo newe ziba zino ennaku olusooka paka ku lw'omunaana zikulemye, at least fuba nnyo okulaba nti olunaku olw'omwenda terukuyitako kulusiiba, kubanga lwankizo nnyo mu nnaku. Era amanyi obusiraamu bagamba nti gemisana, olunaku olw'emisana olusinga obulungi ddala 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 mu maaso g'owekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala. N'olwekyo tulusiibe, tuyitirize nnyo n'okusaba Allah mu nnaku olw'omwenda luleme kubeera nga lutuyitako okugyako abo abagenze mu mikolo gya hijja. Naye gwe Allah gw'atasobozesezza kugenda mu mikolo gya hijja, beera nga okola ki? Beera nga olusiiba. N'ekirala takbirat, otambula mu kkubo okugyako abakyala amaloboozi gabeere ga wansi galeme kubeera ga waggulu, ate kuvaamu fitina eri baami. Naye emirimu emirungi egikolebwa mu nnaku zino 10 kubeera nga oyitiriza takbiira, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Nagwo mulimu gumu ku mirimu emirungi egitukubirizibwa mu nnaku zino 10. Omulimu omulala nagwo nga mulimu gwa nkizo nnyo mu zino ennaku 10, okubeera nga
eriyo yalina obusobozi osala obaaga ekisolo ng'okisala taqarruban ila llahi subhanahu wa ta'ala kusembeza eri Allah subhanahu wa ta'ala iqtidaan binabiyina Ibrahim nga tugoberera enkola y'owekitiibwa nabbi waffe Ibrahim alayhi salam era agenda okubeera nga abaaga omwana we ne Allah subhanahu wa ta'ala n'amuwanyisirizaamu ekiriga. Olwekyo naffe abakkiriza tukubirizibwa kuba nti tusala eriyo alina obusobozi nga tugoberera enkola ya jjajjaffe Isiraamu Ibrahim alayhi salatu wassalam, era ng'okusala okwo kuviira ddala ku lunaku olwa Idi, olunaku olw'ekkumi n'ennaku 3 oluvannyuma lwalwo. Era alina obusobozi okubirizibwa okubeera ng'okola ki? Okubeera ng'osala. Era ng'omuntu anaasala ekisolo ali wano e Saudi oyinza obutasobola kusala naye nga n'oweereza abantu mu ssente e Kampala, maama wo mu kyalo abatalina busobozi n'obaweereza ne bakola ki? Ne bagula embuzi ennungi ekkirizibwa okusala ne bakola ki? Ne bagisala. Ne bagula endiga ne bagisala. N'alina obusobozi bw'ente fabiha wa ni'mat akola ki? Awaayo ne bakola ki? Ne babeera nga basala ente. Kitegere baganda bantu. Okusala okwo kutandika ku lunaku olwa Idi oluvannyuma lw'okusaala n'ennaku 3 oluvannyuma lwazo. N'oyo anaabeera ng'asala ye bannange alina obusobozi obusala ensolo yaliwa, alina obusobozi obusala ensolo, alina obusobozi asobola okugula embuzi, asobola okugula endiga. Adde nga abasiraamu abamu agamba nti nze sirina ssente naye ng'essimu gyakwata ya bukadde 2 naye ng'omulimu guno gugenza okumusembeza eri Allah amutere ebaraka mu byonna byakola agwebalama tagukola ki? Tagukola. Ekyo nno si kituufu, kubanga olina akasente, tola akasente akatono k'olina n'owaayo eri Allah kakusembeza eri Allah, Mungu agenda kubeera ng'akusumululirawo ate abeere ng'akuba n'embeera z'omulimu gw'okoze ki? Gw'okoze. Eyo ibaada, mulimo gwa kusinza Allah subhanahu wa ta'ala era nga tugufulamu empeera. Oyo anaasala enjala tazisala n'enviiri, abamu mwabisomyeko oluberyeberye, tasala nviiri ze kuva ennaku zino zitandika paka ng'amaze okusala ensolo. Oyo abadde tamanyi kuva nakati wategeredde paka wanaasala ensolo abireke tasala, okuggyako ng'alina olwala lumukosa, olwala lwamenyese, wanaaluleka kagenda kufuna obuzibu akole ki? Aluggyeko. Naam. Nolwekyo baddu ba Allah tufube nnyo okulaba nti tunyiikira okulongoosa mu zino ennaku 10 okwenenyeza Allah ddala mu budde obw'emisana, kubanga abamanyi obusiraamu abamu bagamba nti ennaku zino 10 ze nnaku ezisinga obulungi, naye ate ebiro bya Ramadaani 10 ebisembayo byebiro ebikola ki? Byebiro ebisinga obulungi. Olwekyo tunyiikire, tutegeeze n'abantu baffe banyiikire okuyolaba nti bakola emirimu emirungi mu nnaku zino 10. Ate ng'olunaku olusinga obukulu yawmul hajji al akbar, olunaku olw'ekkumi lwennyini olwa Idi, olwo olunaku omubaka sallallahu alayhi wasallam yagamba nti afdalu ayami inda Allah yawmu nahar, olunaku olusinga obulungi mu maaso ga Allah olunaku lw'okusala ebisolo, olunaku olw'ekkumi. Abaganda lwe mwakazaako Idi enkulu. N'olwekyo baddu ba Allah tubakubiriza nga twekubiriza okubeera nti tunyiikira mu kulongoosa mu nnaku zino 10 mu kusaddaaka, mu kusiiba, okusaalako eraka za sunna, okusaala ekiro, adhikaari mulimu mwangu nnyo naye ate abasinga tukugayaalirira. Naye obeeraawo ng'oli mu kukola mirimu gyo, obuladi bwe osobola obuleeta, tasbihi osobola ozireeta, mirimu mwangu nnyo naye ate Allah subhanahu wa ta'ala akola ki? Allah subhanahu wa ta'ala agwagala nnyo. Baddu ba Allah b'ebitiibwa, n'olw'ebigambo ebyo saba Allah subhanahu wa ta'ala akuteeke mu baddu abawuliriza ebigambo ne bajjamu ekisinga obulungi. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.